Bana nsaba ku magezi. Kuba nakyadde ku buko. Kataga mpitemu. Continue. Kataga mpitemu. Kati bana ekankubuza ombulire gwe yali akyaddeko ku buko. Bw'okyala ku buko oba gye bazaala mukazi wo. Continue. Ezzike ne likuluma. Njogera si kya buwemu. Kale ka ngambe n'oyagala okupama oba okweyamba. Naye nga woolyawo tewaliwo bwana buto. Tewaliwo bantu balala tomanyi toyi weeri naye nga Nazaala waakulya okumpi. Yesu! Omubuuza toyi jeri oba ofa kisiri oba osirika busirisi kuba nawulidde nga gannuma nentuka ekisiri nga omanyi n'owulira nga galinga agagala okujja naye ng'olina okugasiba. Continue. Nagasibye nentuka ekiseera nga sikyasobola, sikyasobola. Kati simanyi oba Naswadde oba Saswadde. So kati bwe munayali eyo bw'oba oli ku buko egakuluma nga Nazaala yaliwaawo, omubuuza nti mambi Nazaala katoyi kaliwa oba ofa kisiiri. So kombuulire kuba simanyi oba Naswadde oba naweebuuse.